Yes, mbaniriza akadde kano mwasiye mutya muli mutya eno bagita Faadi TV ojimba tumuleka abali mu ggwanga erya Kata kosa ne mu ggwanga erya Oman nimbagamba nti kimwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribing ate ne munyiga ne kade kyoze ni Becky ye ya baby we bikuti wansi ne waggulu. Dictator Amir ayagala baby kumutwala ku DNA test ya confirming nti omwana we oba si wowe. Becky akyagala maaso n'okubanga ablockinga buli kimu ekikwatagana n'okukola DNA test ku baana. Wabula Amir agamba nti ayagala baby oyo era agamba nti baby ateekwa okumutwala mu ngeri yonna yonna agenda amukoleko DNA test. Jjukira DNA test ezo bwe zinaafuluma results ziyinza okulaga nti ekituufu omwana si wa Amir. Kuba basinga beebuza lwaki Becky ablockinga okubanga Amir akola DNA test ku baby oyo bw'abanga baby wa Amir. Abasinga bakyali confused beebuza lwaki ageza maaso n'okubanga alemesa buli kimu enteekateeka z'okubanga bakola DNA test ku mwana. Abasinga be batabudde omwana ayinza okubanga si wa Amir. Jjukira Becky kiba kimulabisa era kiba kyongera okukola ki okumulaga nti nno ye yali omubi eri Amir. Ye yali kugamba ye yali omubi si Amir. Essaawa zino abasinga bagamba nti Amir ye mubi era Amir ye yakola ki yalinga ayisa obubi. Becky oluvannyuma lwa Becky okuba pale n'akola ki n'abaako byayogera mu public n'agamba nti Amir yali tawa abakadde be kitiibwa nga tawa abazadde ba Becky kitiibwa naddala kitaawe mbu. Wabula essaawa zino Amir agamba nti kankole DNA test olunaku olw'eggulo. Amir yagezaako kubanga amiitinga Becky batwale omwana ku DNA test. Wabula Becky yagezaako yagenze maaso n'okubanga abulokinga enteekateeka zonna n'okulemesa buli kimu n'okutokola na DNA test bazikola. Kati abasinga beebuuza lwaki Becky alemesa okukola DNA test. Kibategeeza bayinza okuba waliwo akabuuza walabika waliwo akabuuza ku muto ono naddala bebi ono. Jjukira bebi ono abadde akyali muto era si ye mukulu nnyo kubanga bebi ono abadde yakazaalibwa. Becky n'alyoka ayawukana n'ani ne Amir alyoka agende wa Ssekajja Abdu akati munnanga we tuli. Naye gwe wamma gw'osuubira kiki? Lwaki Becky tayagala mwana ono kumukolako DNA test? Lwaki tayagala mwana kumukolako DNA test? Lwaki tayagala mwana mukolako DNA test bw'abanga omwana wa Amir? Ensonga za wano sizaakuggwa. Nabadde mmanyi nti oba oliawo nti Becky kakoze emikolo n'agenda ewa Ssekajja zinaggwa naye ate sizaakuggwa kati. Nze bwe ndabanga ezitandika obutandisi zitandika butandisi sizaakuggwa kati. Aleke bingiddemu DNA test simanyanga akina kukebera mwana ndaga butonde owa Amir sizaakuggwa kati. Zino sizaakuggwa kati nkiddamu zino sizaakuggwa kati. Nze mukulaba okwange ebyaddala sizaakuggwa kati. Nze engeri gye nzirabamu sisuubira nti zigenda kuggwa kati. Tezigenda kuggwa kati naye nga ngenda kubasaba musubscribing ate munyige ne kale bagita Faadi TV comment section weeryawo mperetere obaka mu comment section ate osigale nga on following mbebaza ne mbagamba nti kyemwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribing ate ne munyiga ne kade. Eno bagita Faadi TV abali mu ggwanga erya Iraq, abali e Kata, Saudi Arabia, Oman mbagamba nti kimwakola kyamaanyi nnyo okubanga mwasubscribing ate ne munyiga ne kale. Eno bagita Faadi TV wano mba ne updates ezinavaayo mba n'amawulire agaba gatambula okwetoolola eggwanga lyattu Uganda. Mbagamba nti ne comment section weeryawo ntera obaka mu comment section ate osigale nga on following Baby afuuse Baby. Amir agamba baba Baby nga wange tukole DNA test lwaki oba ogaana bw'abanga si wange? Ebisesinga abakazi abasinga oluusi bw'aba akimanyi nti omwana si wa musajja batya nnyo DNA test. Oba sometimes oluusi abeeramu akakunkuna okubanga omwana si wa musajja oba nga wa musajja. Abasinga bagamba nti okola DNA test mbu si bintu birungi kubanga n'abedda bakuzanga abaana batali baabwe manye dda tezaabangawo DNA test.
naye mulembe guno munnange DNA test ekulabisa, ekyuma kikulabisa. Bw'oba alimba omusajja nti omwana wowe kikulabisa ne kigezako kubanga kiraga nti oyo mwana gwe yagamba si wuwo. Walibadde munnange otawanyika nga bukyalaba, walibadde oweenyuka nga bukyalaba. Kakati munnange Becky agamba omwana sijja mmukuwa, Amiru agamba omwana nja mmutwala ku DNA test. Becky agamba tojja mmutwalayo, tojja mmutwalayo, omwana ayinza okuba nga naye wassekajja. Kisoboka omugambo ogutambula gulaga nti omwana ayinza okuba nga siwa Amiru. Lwaki Becky agaana DNA test? Yali badde akkiriza DNA test bw'aba ng'omwana waani? Bw'aba ng'omwana wa Amiru. Simple. Yandibadde akkiriza DNA test ne kiggwa n'ekyo nga kino kiva mu ddiiro. Naye bw'aba nga agezaako okuba nga abulookinga buli kimu, bw'alemesa buli kimu, omwana ayinza okuba nga si wa Amiru nga wassekajja. Kisobokera ddala. Percentage ennene eraga nti omwana ayinza okuba wassekajja nga si wa Amiru, nga si wa Dictator Amir nga bwe tubadde tulowooza. Bibiino Amiru gwasinze okuba nga ateekako essira, bali abalala ajja kubalaba, bali abakulukulu, naye ayagala konfaminga Bibiino. Becky agamba ani gw'olabisa. Jjukira bwe kivaayo results nti wa Amiru ajja kuzitimba ku social media. Era kinazuuka ng'omwana si wa Amiru nga Becky omwana nga wassekajja. Ekyamazima kibijja kuba kirabisa Becky n'okulagira ddala nti ekituufu yakolanga obwenzi ng'ali ewa Amiru. Kakati awo Becky agamba nti akuzinza kusinga okuwonya kambire mese DNA test tejja kubeerawo. Amiru agamba nti nja kumufuna. Amiru agamba nti Baby ajja kumufuna mu ngeri yonna. Agenda kumufuna atya kubanga Becky abulookinze buli makubo gonna gayinza okuba nga afunamu Baby oyo. Musubscribinge